oba yafudde era ebigambo bingi mu video bungi obukakasa okufa kwe bwavuddeyo na fefe nyini wano ne tubulaga naye ndine MC Chumi gwe twabise olunaku olwegula abantu gwe babise nsaba we yanjulire kuba tulaba mu buddoboozi lyo ne fesi yo mu kamera zaffe ate era obatubuulizeeko abantu abamwena mbalamusizaako amanya yenze MC Chumi celebrity superstar a number one TikToker mbagala nnyo era nga ndi wano babulira buli kimu nga bwe kyabadde eddoboozi lyo nga lisoundinga ng'ery'omuntu atannaba kufaako aba atannaba kulwalako oli olwaddeko nali ndwaddeko oli ofuddeko sifangako kyogera kyotamanyi kati wanga ndi eddoboozi lisoundinga nga atannaba kufaako blood nze nakomyeyo kyenyinza okugamba nafuddeko kyenyinza okugamba nze nabaddeko omulambo oba nabaddeko mighty okitegeera nafuna accident ku lunaku olw'omukaaga essaawa zali 11 nga budde bukya 11 ez'okumakya 11 nga budde bukya lunaku lwalirwa mukaaga ndooza luba lufuuse lwa sande nali nzira waka nali ku boda boda wa faintinga lwaki lwabakuba bankuba omutwe ne guvamu musayi mungi nnyo era nkoma okujjukira ng'omwami antadde mu motoka omwami bwanteeka mu motoka yantwala ku ddwaliro baita Nakintu Nakintu ne bagatira bagenda asobola kunkolako omwami kwe kunvuga paka ku mulago omupya mulago hospital gye yantwala bwantwala e mulago nantwala mu ddwaliro lya ba accident lumu ya ba accident kuba nali nvamu omusayi mungi nnyo nga n'amagulu gange gamenyese mu ddwaliro eyo simanyi byaddirira simanyi kyagenda mu maaso kyonna nakoma okutegeera nga ndi mu mmotoka y'omwami nagenze okudda engulu zabadde ssaawa 9 ez'eggulo ez'olweggulo eggulo so olwaleero zabadde ssaawa 9 olunaku olw'essande simanyi interview oba ogirabye eddina eryo lwa mande lwe tugikoze olunaku olw'essande kagamenti nabadde mufu kyenyinza okugamba okuva mu mmotoka paka mu ddwaliro wabadde mufu nabadde mufu kuba namaze ku CHUMI ku oxygen essaawa 8 nga sisobola kusanze nganze nga sisobola kwogera nze nganze nga sisobola kulaba muntu nze nganze nga sirina kye mmanyi katono nnyo wabadde ku oxygen olunaku olw'essande oba olunaku olw'eggulo okuva we bakutwaliddeyo ng'obudde busaasaana paka ku ssaawa nga mmeka paka ssaawa 8 paka ssaawa 8 ng'oli ku oxygen obadde anzira engulu n'enzisa n'enziramu n'ennemererwa n'enzira engulu n'enzisa n'enziramu n'ennemererwa mu bufu bwe bumu obwo ogenda okudda engulu
ngabasawo bakunnyonnyolaki okudda engulu ngabasawo bali mukutya kuba natuuse mu ddwaliro nga bammanyi nga ndi sita nebanga obadde atumanyi ndi sita otufuddeko nobadde atulimu okukola ekisoboka obenga oddawa engulu nangamba naye obaddewo nemikwano gyo mingi naye twagiganya okuyingira kuba mubutuufu twadde tetumanyi nti onoosobola okudda engulu obadde atumanyi nti ogenda kutufaako wabadde muwadi ki sijijjukira kubeera obuzibu mu kwenafunye sikyajjukira byemabega byonna inako tugende mpola tokyajjukira biriwo byabaddewo sina kyenzijjukira kuba omusawo yangambye omusayi gwayise mbongo musayi gwayise mbongo era nangamba mu myezi ebiri ngenda kuba ntegeera nnyo okusinga mu ntegeera eno gye ndimu tuyingidde comedy tuvudde ku line kwe tubadde si comedy blood omusawo yangambye mu myezi ebiri ngenda kuba ntegeera nnyo kuba omusayi gwayise mbongo omusayi nange kyasanyusiza nnyo guyika mbongo omuntu ebiseera ebisinga abatakyategeera nedda seba ntegukuyikanga mukati nze gwe gwayiseemu zagamba era n'emyezi teginnawera ndi mu lunaku lumu ne mpuliranga entegeera yange yeyongeddeko ekizibu kye nnafunye kiringa ekizibu sikyajjukira byemabega togeza nti obanga babadde bammanja oba bembadde mmanja sikyabijjukira byonna byonna sikyajjukira kyemabega nakimu bwe buzibu bwendinga bwe mabanja agotakyajjukira nago sikyagajjukira n'abantu bonna bakulika abali banneebaseeko aba babadde bankwana emabega sikyanagwe nzijjukira naye ate ojjukira akabenje bwe kabaddewo nkajjukira naye biri tobijjukira ebirala sibijjukira naye nebaza mukama olwa kino kyeyandeetedde nti omusaayi gwayise mu bwongo era musawo yangambye mu myezi ebiri ngenda kuba ntegeera nnyo ebitundu 10/25 esebo wafunye ebiwundu nga bimeka ku mutwe oba damages meka besides okubanga wayise omusaayi gwayise mu bwongo obwo damages ziri 13 nafunye damage 2 ez'okungula Anasanyi wokuseka. Nafunye damage 3/2. Asatu ziri ku bwongo. 2 ziri kunguru ku mutwe. Tugende mpola mpola. Afunye damage zimeka. 3/2 ku mutwe. Ku mutwe. Aha. 2 ziri kunguru biwundu. Ehe. 3 biri ku bwongo. Ne waye zo mu bwongo. Kale. Nkwanirizako simanyi banangu. 2 kunguru ku mutwe. Ebisale ebisinga otugambye watuuse mu ddwaliro nga bakumanyi era ne bakola butaweera okuzza obulamu bw'okozi badde bakola ku muntu amanyikiddwa celebrity nga bw'okyogedde bwe tukusaba ku printouts eza sikaani osobola ozituwako kubeera tukirabye enfunda nyingi nga ba celebrities bazibawa nze tebazimpadde ngeri gye sabadde nansawo mwensawo mubaddotekeddwa bisa anti bwenyina okubiteeka ate ndi mutembe jenga ntembeya naera mba muzaagala musoo kugendayo mulago mu woodi gye nabaddemu ne babalaga anti naawe woodi togijjukira sijijjukira musookola okunoonyereza kuba bammanyi nnyo ku ddwaliro gye nabadde era mubagamba twetaagewo mu CHUMI we yabadde babalagawo ne babawa muba mwetaaza muzaagazaki mwe mabadde muzijanjaba A nga tetunatuuka awo. Nange nnyini zo saazisanye mu abatanzijanjabye muzeta. Tukakase ebyayogeddwa nti wafudde tukakase nti guno si muzannyo. Nafudde. Wafudde. Yes. Mu kufaako ani yakutadde mu kesi gye twalabye ani yakoze ebimuli ebyo. Tuyina obutandi bwe tulaba. Sinabye ebyo. Nagambye sijjukira byemabega. Sijjukira byemabega sinalaba ku kesi. Sina bimuli bye nalabyeko. Omanyi engeri gye ndi superstar abantu basobola okuziikamu omuntu omulala. Ne kesi yennyini ne baleetera ddala nga bataddeko ebimuli byo ebimuli nga biraga ki nga biraga mu CHUMI rest in peace basobola okikola sijja kugamba sita yenna bw'aba temukalinaako abantu mu CHUMI kandabeko mbadde sinakalaba mukafunye kirabika abazadde banga b'Ethiopia abo bazadde banga ebintu si kyewuunyo kuba familia yange nene nnyo ate nze nabagamba ndi mu Philippine e Philippine bwe tutyo kye Philippine wobika omuntu abantu batandikoleeta ebimuli banoonya wali kesi zonna ez'abafu ne bagenda nga bateekako ebimuli ogambye tomanyi butya byabaddewo ebya kesi n'ebisigadde kansoke nkalage bano ono yabadde CHUMI mukafunye nga muzinge ne pamba mwali
nkakulage ko nawe e Filipaini era bino byakoleddwa Filipaini badira face yo ba editor ne kuno kubadde ko bana baffe ba wano banansi ne guno omuzigo gwa wano gwa munansi ogwa si gwa munansi eyo rumu yange mwe nabadde filide Wawado fido fide mweno lumu yo. We wakao. Na yoyo sinze. Chumi, wachi mukola emizanye jechisiru okutuko kusagira kubula mubwa mwe. Okutuko kwa extent yeno. Atosa wakunga manti nsagira kubula mkupa siri katonda. Ila singana busagide konga katonda alaba nsano kufela singani mufo wadala. Na yenze kugami nasimatuso kufa. Chiri inga President Museveni waita mutanuru. Gwenga gosoi ita mutanuru notafa. Olabe moto kaya kona kwa bukonyi. Omuyimbi wa gwanga palaso na amenye kama guru. Chumi, chichiche mufu na mu stances. Actually, zilote tukena na zita stances. Muvi korua, bino, ebiteka abantu. Nkugambie accidenti. Anti accident mwachi susiza ne mwevika. Wanda bie konga ambika. Abana nevatuka no kujayo butambi vwe mabiga. Wanda bie konga andi kodi nzenti mfude. Gwe tewa recordings ne abale seno obutambi bwa abalala kibale kibawade hard time okulizing nanti tu mwina kizibu kimu chitia chumi siri muna Uganda nabagamba ni mu Philippines kugambye wafe Philippines omuntu bwafa bata andiko ku posting era nono banna Uganda chigenze kibayingira mu kuba mwafu no mu Philippines omuntu era wafe bwafe Philippines bata andiko kubika bata andiko kunonye wali case bata kake bimuli buli case bata andiko tandike bimuli bata kake call in peace MC Chumi paka ngabali nzo omulambo ato omulambo bwegutu ke bimuli biyitirira okay ekirala Chumi nkulabye nti ogenda kutuka lubirizo okumanya ekitufu ne wankubadde oyagala tukakase ekitufu kyo kyo oyagala tumanye Chumi kisa kunga mati ndi mukatemba nga maguru gago masibe amaguru masibe kwa musibe sino kanwa mu bayisa cooking oil wazijanja ba ku bayisa muji eddagala twala ba igashalifu ye katemba yo muku no. Yalimo ba wangitoteka mubino ndo sagara kukwata familia ya mubino I respect my husband Iga Sharif but ba wangitoteka zonga na dangu ndo nje tuwa panze mwambi wangayada manyi fude nga sina muzari okay atulave road naku olwe gulo nzeke njini nga mpita kumukutu ogwa WhatsApp na chati nze no mugenzi gwe baba debabika na ye simu ya manager wange bana ange ndi sita inze simu simu yange okuva ku password ya Facebook, Instagram, TikTok, ne ya mobile money na YouTube byonna. Manager wange sido buli chimwa. Manager wo yategedde sawa mekanti oli muddwalire mulago. Naga sijukira bemabega. Manager yampereza message ngagamba ndi Chumi ya food day. Omulambo tuguleta sawa satu mukalaba. Manager ya badama nyi food day. Era ya unze, era mugambye nti nkomyeo ya unze, kati ate yafe itinze. Video, ebadde obadoka maze. Okay, video, ebadde tambula. Nga sefuka kukubira. Otubulire. Otegeze abantu ekitufu. Nga muli mwedoboze ligamba nti. Muli mkuzanya kazanyo. Te yabadde Chumi. Sinabera konze. Boja ya katambia konga nti Chumi. Mwalabye simu. Kuba safu dena simu. Oshagera mwalabye simu. Njagala safe kayogere aita na obujulizi nti nzayogera naye namba yabadde iyo kusinzira ku nkugambye simu yange nana mamino obongo baba malaya mulwao kutegera nkugambye simu yange safe de nayo tusiza mwao mukubira manager anga jewan mugamba jewan manager yange yabane simu yange okay manager yabadde ne simu manager yange sito yabane simu manager yakwataganye dine Iga Sharif kwa first time je nasoso kube simu yo Iga Sharif ye yankute nankaka santi muli mudwalire mulago after 2 minutes or 5 minutes nenzira mokuba ku simu yo nga muntu mulala ya jina mukyala ata Iga Sharif at the same time nakola video nga gamba bamuganye okuyingira mukasenge moli tutangazem Siyeka. Familia yange. Eri tonda banga ni interview na ulinga matako gaba fana. Tiwemba siri wa manager yanga kwa tagane Iga Sharifu. Okay. Kuba Iga Sharifu, tuli ya bakazi babini zene manager yange sido. Ba wafe. Katini nyo. Chinze wemba mfude. Aso kwa ya galane manager wange. Chovola banti. Obede ya omu ya inesimu anomu la wabelana yo. Chumi. Wanji. Soko tuweko katini nyo. Chino chewa itachi. Bucha manu. Mpako ndekano. Chino tuba tuina chao.
Bucha man. Osobola okuyimirira nga tebiriiko ebyo. Sisobola blood. Togezesa. Jinamigo saje koledde bwekole. Oba mukunja atasera ye yakwazise emitije. Jinamigo jafanisha. Kwanja gala nyo Uganda yangi. Mm. Kwa watu wa kunga manti menye kende Uganda teno tile mige mizungu. Okay. Migo jafanisha na jijamudua lile mulagu. Elabu emba mponye njizayo. Kale tuogere kuchirubi lirwe chiri ya mawega wokola. Ebikolo ebifana nanga bino na dala mumwe ba tiktokers. Tewali bikolwa. Nzate tuongeza kubali bana bato. Yiga sharifu gotu gama nti bao, era betuwa kubye simu nga liaji kuwata. Of course, hapa singa tuachitegele deonti ogwo muzanyo. Si muzanyo, igabyo nobe dabi yako langali mkutianga ama nyingi kufanga sina muzalia. Kubanga right now I'm pregnant. Yaba dama nyifu deno mwana we tena. Kuwa mwana fe tena. Ewe dabi yako langali mkutianga ama nyingi nda kufa. I'm pregnant. Lwakotu wafuna mwabu takanya, tetutia wela niyo, lukuto telumu agala. We wazirikide. Chiche chaba demu moment yeye yoku wanga wazirise gwecho ito kufa. Bwe nazirise, nefa. Yeah. Bwe wazirise, nofa. Yes. Na kwaniriza kushow ya fe ya komedia, ha, tubuli lebisi gade. Bwe nazirise, nefa. Yeah. Nenga ndakone mugulu. Wasa. Era, mugulu katona nanga matanikoko kola kutoyo mugulu. Na fudeze, nabadeko maiti. Moment ya yoku wanga wabadeko maiti. Chichiche wasanze mugulu. Mugulu wa bintu bingi nyo, tiche nasanze mugulu echa neu unyisize yutali wanokuunsi. Mm-hmm. Mugulu tanka ya mafuta ya nusu watano. Tanka, enamba, full tanka. Ya nusu watano. Ntuse wana Uganda nga tanka ya mafuta ya milioni bili. Mm-hmm. Ensi. Atanga mafuta kapa munsi. Mm. Ntuse wana nga sukari wabusele. Na yeye wa Yesu Kristo, kasoba na kukiriza nga kusendele chisero. Message tujiise mbumpi mpi. Chotegeza chechave mtu entegera ya fe ya kumala. Tuagala nyo ya luwewele, tuagala ya kusima. Kwa agala entegera ya luwelele, sijirina. Mm. Na yeye onda mumu yen kugamba. Okay. Ombuza mugulu nala biechi. Nye kugamba mugulu tanka ya mafuta ya nusu watano. Usegera. Chumi. Sukari, bobano kukiriza katonda akuyolele chisero. Wali waba kusonde deko kasente ngoli mudwaliro cause tulabye nti yusele singa ba celebrities teba cheyinza mu mbera za singa baba funye bizibu. Ba celebrity bana baba nakunze ni mwana wa mugaga. Mm. Era nja ko bazo muyimbi omukididi. Ya yasa sulide milioni ya mchitundu. Mudwaliro emulago. Milioni ya mchitundu. Omuchala Spice Dana na sasude mtwalo chinana. Ampuli ya bulunji. Omuwala upcoming Flona mumumanyi. Ya imba haka imba. Baka ita mpozi ka imba chi? Chingambe. Si chingambe. Yeah, ya imba chingambe. Chingambe. Yeah. Na badene manager wa Frone gulera na ambuza. Echitufu echiri uo. Basa suri demtuala tano. Manager Richard. Ya sasuri demtuala tano. Basi ya lake. Spice dana demtuala chinana. Kididi mi. Kwa okay. Mabazi yenja bide. Katono nyo. Ngawe nagami enti mkwaniriza ku comedy show ya fe. Kididi ya sasuri sente mega. Midi yonima demtuala tano. Ya mchitundu. Yes. Aha, Spice na. Mituwalo chinana. Mituwalo chinana, that is 2.3. Aha. Umulala. Flona, mituwalo atano. That is 2.8. Bazade ba yangevo, ndawa nechi kanishirete mituwalo kumi. Choka mulago. Yes. Tuwengisa malawoza, aha. Mituwalo kumi. Mm. Kakati, that is 2.9. Tuchituwale nti wabade mukawefube wa kolektinga sente mbandu. Nada. Bale senga sibasabye. Na ye era chemanyi kati nkomye okubasa bezange zizade za dwali. Okay, mulago te 7 sente. Sente wazisasa. Mulago omupya. Okay, boba wasasude wete ku kuba o receipt. Tusa olokulaba ku receipt. Zizade banchu sa malwali longe mulago bwenzirika abantu wale ntebe. Ezo sente zakoze malwali longa mukaga. Swaba lwa abasawo bati denga bwenfa baba siba. Oh. Yeah, I be countries. Chumi. Yes. TikToko, mujizimbi denyo katiku bintu, ebyo kubalata. Nemuche suso ulamu wame, temu tekinze yo moment ya kuloza nti, walu waka sela kemugendo funo vuzimunga, mweta agobu yambi buwaba ntu chitufu. Nengo mtu buwalile tinge mbele zari uo. Zaba na Uganda mbeu, ya mwine ndoze gamba, nti Chumi, omwana wo, mufuture omukole deochi. Fabafe mufuture batu kole dashi. Bamu damu ebyo gwani gambye mukasera mbu kale muchite mbutwe voda bana ba TikTok. Mubisere ebya datu na batu tia. Gwani agomanyisho bate tuli bawo. Mukale mubisere ebwe muli bera mwetagiro obuyambi. Tuchitwale nti mukozeseza nyo omukisa gwo kwebamu obwebbe mu lulimi runo.
Anti bwe muba mukola tugambe business ya mwe okubera ba TikTok muri kweba mu web. Tetwaba. Nayo mukutu ogonti gwa bavubuka. Puliriza omutimbagano ogwo gwa bavubuka. Fete twebanga fete twagala. Chiringa kweba mu. Na yensi eri mukututuma. Enseba tumakweba mu. Yakola. Ekitegeza tuzeye ku point eso sent to proving ga chiri mu abadde mu muzanyo. Si muzanyo blood nkugambye kabenje. Era n'abantu sakabenje batandiso banonyerezaako. Baba tracking as a tracker police. Akabenje tugambye kali katya tudile muko. Nagambye sijukira bema bega blood. Sagera tamukweta muzanyo. Yiga Sharifa tugamba Moroka yakona boda kwe mwali. Gwe otugambye boda yagwa bugwe. Sijukira blood, sijukira Yiga Sharifa cyagambye cyecho. Zende mulwadde nyo. Nyo nyo nyo. Chumi, omuntu eyabadde ku oxygen olunaku olwegulo. Okumala esaawa ezisukira ddala mu ttaano. Ndi kwogera naye wanansinga ne vibe. Kitya kitya. Nze Chumi nyina emitima esatu. Ogusooka. Nyina omutima ogw'ekisajja nga bw'ondaba nti ninga musajja. Mm-hmm. Nyina omutima ogw'ekikazi nti nyina waseerera. Nyina omutima ogw'ekitujju. Nti bwe nabadde nfudde. Mm-hmm. Omutima gwange ogw'ekikyala gwe gwafudde naye omutima ogw'ekyami n'ogw'ekitujju gikyakola. Era mulinde part 2 y'omutima ogw'ekitujju. Chumi. Kesi mwajiguze sente, mwajipangisiza sente meka. Kesi wena kuku, kesi jelanzi semu. Mbaje jewaje, muvideo jetuwa kulabi. Mute kwa kubanga mwapangisidwa, mwajipangisiza. Inze natu use nga bantade mu kesi. Nga mfute. Katini nyo, igwe watu use. Nga bakutade. Era mwena zuku kide, kuwa wena tu use mu kesi. Nela nduka ulira manji nge misuwa jita jona. Nezukira. Chumi, gwake nyini watu se muke. Banta demu case. Naba demfude. Nema teka kwa nebi muli. Muda chika piri, nga bali mkume cho. Kwa jiri muka jona. Ele nakute buwenti, nukonkona buwenti. Case. Okay. Osagera, galabe ya jigude. Nganzukide. Kale, ono, ya kuzinze ya bade. Se yanzinza antu banji nyoba nzinze. Wa kamera nyambo nchi usize muko ku kamera funo mu kyalo ono. Ah akatambi. Maidi tunule. Hello. Je bale nyabo. We bale kuzinga muntu ngoseka. Asiye yanzinze. Okakasa. Mwetegereza bulunje. Eh nina ko. Eya kuzinza yabadani. Muto wange Afre. Okay tukomeo wano. Eya kuzinza yabade muto ashi. Ekitegeza pulani yabade wero. Nzaba nne olaba nafudde naye nga mpulira. Naye nga sina kigambo kye nsobola ku omufu aba awulira naye nga tasobola kwogera. Obadde buli kye bankola nga nkiraba. Nabadde nfudde. Mutowo ye yasoso ye yakuzinze babadde bangi. Eyazze nakubikulako mu maaso n'amala n'aseka yabaddaani. Oyo muto wange. Yomu yoyo. Nga alaba mu kipanze ne mu kisusa. Muto wange mulenzi promoter. Bamuyita modern promoter. Ate oyo wayambi kuddeko nga mulaba naye nga sobola kwogera. Nabadde nafudde. Pamba mwamuguze mwaguze wa meke yakoze kino. Era denga wa bibiri. Aba daga tubwa wa mutwala wade bateka mubwa. Kangani? Chumi, costsi za achatute price chi okola akazanyo kafe kano. Si kazanyo. Eh. Kesi yamaze okuba kesi. Uh-huh. Tumaze ne tujizayo nga safu de. Nebagambo lwero munda lwayeno ne se bayito okupa. Tomato sauce ono ya akabadiko ne igashalifu kokozesa nyo tomato sauce. Na kibuza ko igashalifu yamanya nti twategedde abade tomato sauce ya nyiga. Bulandi si tomato sauce. Ata tomato sauce ogamanzo buli kyenkubuza nyino obujulizi wano. Bulandi oli si tomato sauce. Kyabade chichi. Musayi incredible breed. Incredible breed. Musayi. Muluganda chobo tudizamu. Omusai, guwa wade musai, si tomato sauce. Tomato sauce habela kubia kulia blood. Okay, nga buo subscribe nga buo like nga, era ne comment section. Nawe sekira wa mu comedy show ya fe, nga we nakutegezeza. Nabagami buli chenjogera, chembuza, malakuli leti nga mbela ya badeo. Chinomuchilaba, chensubila mwena mwachifunye, chechifana ncha Yiga Sharifu, nga akaba. Ngera, abika, akaka soku fakuo. Mumbera ye kifaananyi kino ndoza nawe okirabyeko. Yalwadde n'okulwala kati ye kati yazirise saawa zi. Okay. Mumbera y'okuba nti Yiga yalwadde mu kifaananyi kino. Lwadde nnyo. Mwe twabadde twogera naye ku simu yatugambye. Embeera yo
oli mudwaliro naye ate tulaba omuntu akabantu ndi wano kudwaliro naye nga edwaliro lyaliko imagine muzigo gugu nogwina negundi awo akawa ndozo olaba yatidde bano yafudde naye yatudde Iga Sharif. Nyamba jangu otuleko wano. Rachi wa mbili. Soko otule wano Iga tulabe. Soko otule wano. Yati deba wangu. My husband is from. Taking a camera. Soko otufunile koko position. Iga soko otule wano. Oye si tomodi na emu teke wano. Maski jijeko. Making a sure ancho jongi lake mavega. Fena netu guayo. Aha. Banangi. Ensonga zikuzi. Gwesa wazino baka tuka kasanti ozirise newe tuogere oli muzirise wazirise dato mundi jangu gwero ya wawa ya uyo ya jangu gusale tunjoge nwe chasa chino Chumi Yiga we wale kufaking amfa ya mundu Chidemu, Yiga we bale kufaking on fire mu. Asize nawe yafude nawe go muzimu nawe wanaliwo moyo. Omba mubiri ogulira. Tagulira. Ze nafude. Wafude. Ndi maiti. Watu gambi omuntu yaba buzibu kyo bwa mtu sizo okufa. Omugenzi. Yagwe accident. Chiche cha mukonye. Ati boda yaba dava oyi. Yaba dava mbara. Mhm ngadawa. Ba mukonede ku lugudo ki? Mashindi. Omugenzi bakukonede ku lugudo ki? Nze sijukira bya mabega kuba musayigwa ngenze mu bwongo. Yiga. Yiga Sharif kya bagamba kye kitu. Ashino TikTok mu bitwala wat. Loya malili zoje. Loya. Atulaba era tuliriza tulina iriz bayogera kigambo kyonna eri bannamawulire okujja mu antuse. Okujja ku otuse. Kanso Tom. Sebo. Wesa sudwa meko okukaba maziga gechirogo okukakasa omuntu nti tekaba de maziga uno yatuseko muguru yanyumiza mbina wano mufile muyingira nyo ba guys camera aha buli chimunchi na wano yachinyonyode che yarabye tuwa kufile giro funira file ejira funa ojiro banyonyola fukatude kuyiga Sharifu butuda kufa ngata tunayogera kuyiga Sharifu mhm nkugambye nti yiga Sharifu na yeye awali yazirise Ntiga Sharifu 100% yakwenda nti me I'm pregnant tino maana gotugendo zala tena nganze mami Yiga Sharifu yetata Ntiga Sharifu yazirise nati anamaziga ge yakabyade takabiranze wabulanga akabira omwana Yiga Yo I'm pregnant omukazi ali rubuto wakimanya ako kate banaye council to munga yakajane Yiga Sharifu awankwaniriza ako gwe yakatoyungako tuli buterevu ku comedy show wanokuvika exclusive ne mikutu emilala oyogeranye byakisiru nawe che okusinzira comedy twafunye comedy one comedy katayagala tufura bakazanyikirize of course kino tuba de kuba byonnyonnyola birala nona nyinyonnyola cyano nyonnyola biruwoyo yatamide nawe ya ubongo bwa muyise mbongo ato muntu omulamu wa zero cyane kati yo mufuru acyo cyakayana Mulamba mugwali mukambwe. Nega bambi ekitufu kyekiri nti twagenze okujjayo omulambo ne batuwa omulambo nga gulina akabina okitegeera nga gubigula kyokyo kakye kyannumye nengamba Kasoto okuye fayiro Bizimuji obatuse ku client wo Kididi kididi CCTV camera CCTV camera zezawa azaba dawo machindi lana okira okubona kuchi sija kugenda yo nyo kubanga musango buli mukoti buli mukoti na ehe kawa deka gali ka chini ali guys sef ko na kama ngonye nafuna ebuko mbe yo sinza ku CCTV camera lenga ye era bide ya jukula mukulula sef ko mtamza saka ndo kwatukiriza na yenga ekikulu kyabyo nanti yasobodo simatuka Oshagira era kati tumuyina wanene. Okay. Amulimi oluzungu kanso kati njogera nawe. Walo che Twitter diversion. Diversion gwenga lawyer kitumenyere mu just ina sekere. Okugira bogeze nti tuli mu diversion nago musango okusinzira ku final law of ingredient. Nago musango
kisobola kusibya wano nyinyi tubadde nebibadde bitambula ya Dr. Sefko Yvonne nakanka kuba akanka kanne ebyo sibye tuliko nawe kati nawe sibye tuliko nawe ne mutekawo bino tugamenti waliwo muzanyo tuna bya twatadeo accident bajipanga aina kude biwondo asatu mu bibili omuto kulika na mu bisatu kanse bigambo ngate bikwatagana na bya kiraya amnesia chenjo kunyonyola tajukira yebambi nenze kati nganze aina file baso lo chinyonyola yes aina chi aina file Rulimi rwa baloya. Toja duso rwa ba council. You get it? Okay, ngatumaliza chumi. Chichi ekyogenda okuddamu okukola. Wamenyese nti wafunye obuvune obukulemesa okuddamu okukola byobadde okola. Obuvune bwamanyi nnyo nti okugulwa magumba mamenyefu n'omuto kulika ekiwundu nange mwenyini nyini numizibwa mu lubuto mulomo nana omubiri gonna. But emirimo jange yakoseddwamu nyinza okumala ebbanga nga lya myaka mukaaga nga sikola. Obadde okyatunyumizaako kati ninnyo mu moment ewe wafiiridde ng'oli mu ggulu. Biki ebyabadde mu ggulu? Wabaddeyo basitaawa mu ggulu eyo bayitirivu. Wabaddeyo Tom D. Kanso nga yaliko. Nga waliyo bba wange Gasharifu nga Katonda alina omulimu gwe yamuwa omunene nnyo. Kukola ku bayimbi bafudde. Nga waliyo Kididi. Wabaddeyo Namata. Negendede. Wabadde papa zapata wabadde ne Sky. Sky ayogera oluzungu muguru. Wabadde ne Sky atemnga akuliranye. Ekyo kubiri kye nalabye muguru. Nti tanka ya mafuta ya nusu atano. Kale bintu bya laisi. Bya laisi muguru. Era muntu yenna yagala okumusalia ko ku miwendo nga Uganda ikutamye fa. Yes. Kale oli mulamu. Tewafudde. Se chirunji. Kanso yagala kunsuwinga te yafudde ndi na mulamu. Naye ati yafudde kitegerekeka. Kuba bamukubye guno zi exulators bino exulators zine za masanyalazi. Ze bakuba mu kifuba. Oshegera. Nenga yamazeda chikangaaga. Da chikangaa satu namufuwe. Namufuwe. Ate yatugamba sawe zisuka mutano. Amnesia. We are good dogs. Okay. Bigambo chitom byoli ku gamba ba TikTokers banamwe abali kubala besawa zino. Kumbera eno eyokuba nti mubakaliza amaziga mu bintu ebitaliyo. Okusokera ddala buli eyamubise musango era kyenzo okukolako. Gwe kennyini usoka we wabiri. Abadde ku page yange. Amnesia. Yabadde ku page yange. Kali shemba gamba kiriwe kiti. Bamweyana yabaddani. Bamweyana Sharifu. Bonna fayiro nzize nayo. Kididi. Onfuna. Buli kimu ngenda kikolako nga mateka yagala. Yeyambise. Tuli mu kunonyereza. Kyenzizo okukola. Nze ndi mwangu nnyo ate ndi muzibu nnyo. Ate nga sinalangira kiddako. Chumi. Bintu bye bikyankalanye. Essaawa eno. Kyafunye akabenje. Okugulu kukuno kuliko ebiwundu 50. Yabudde ndakuwana nawe oli wa Amnesia. Amnesia. Zeyongera